mpaka biko dizi sema atiwa muomanya oti amubidi bintu mutu bikwasa danya oyombega eh amono kwera bila yanja alira ku bugalo bwa toyanza nya toyanze go kwesiga mpaka records toyanza nya toyanze yenembe bila tujaje taga bane musibye mchaba sebone banyabo bene danyo mukisa okubera arone muganda wange ne mikwano je jonna Mbaziira kambaze yoke mabega zenye Mbaziira yu msati ya soko kumpromotinga mmasako yugola ba na mkubila ama simu kukogu pi wesewo peleza draw nga ulilu imba lwe mfurumia oyo msati yanga simu nonya nyinga ya nonya so ulugendo luli miaka mukaga kuwaje miaka jembezeza kuno mwezi kwenyini so siri wano nga omuntu azenti bamuyise mugenyi just yaha ndi wano lwa muganda wange era nga musanyukira ko nga namwe muli wano so ekisookera ddala congratulations my brother ekyokubiri emirimu gino gyalimu ngeera nebwe yabagamba nze omu ku baasooka omuwa emirimu muofiisa awo tukolagana wenfuna ebintu byenjagala eri mubakama waffe ambiye tanga abinkolera atakola bulungi ddala yes kino si kiruma mu Mbaziira omulimu gwo okola bulungi tukuwadde emirimu egiwerako naye we are very impressed ekintu ekiva mu ofiisi yaffe wano so man big up on yourself kyakabinyo njagala n'okwebaza bannaffe bangi bano ba Simoni Sunabeni bannanze kyenyinza okubagamba nti eno time ye yaffe ng'abavubuka okukolagana batuvumiridde nnyo mu nsi muno oba tuvumagana nti tetweyagaliza naye ate kiri mu mikono gyaffe kikyuse ekyo nze Ykee Benda bwe mba nina akantu nga Mbaziira yajja okukammaliriza oba Simon there is no problem ogwo mutwalo bwe tukugabana okitegeera naye n'alyako kuba awo wennyini we tujja osobola okukola ki okulaakulana ffenna amazima gali teri kyamanyi kyetuyinza kujja eri ate ng'obulamu buno tetujja ffenna kusabiriza naye ate kisinga obukulu kwatagala ne tuyambagana tulabe nga akatono ke tufunyeo tukakola ki tukagabana ate ne tukazaalisa ne tuba bulungi nze just enkubiriza abavubuka bannange mwena abali wano collaboration is the future ebintu by'okubeera ki kabejja muganda wange tebiina gye biraga kwatagana n'abantu tukole ebintu ebyakabi neyanziza nyo weebale kumpamba nga tewanga neyanziza kale Ykee Benda tumuwa engalo amaanyi otajiwa certificate yeere nansaba ogintimbire waggulu awo abagenyi we batuukira bagirabeko nga eva ku stream live avenue ewabaganda ho mpaka bikodizi sima ati muomanya oti amubidi bintu mutu bikwasa danya oyombega amono kwera bila yanjalira ko nga omulaga ennyimba ezidda ko fuluma nangamba nabitandise so nange wiiki eddako nga nfunye omulimu ne mukubira obugalo bwa toyanza nya toyanze go kwesiga mpaka records toyanza nya toyanze yene mimi natujaje taga era obulango obwo simusagala biba